All right. Mbala msiza mwenda waganda bafewo na wangala kupera ngo tulaba inzo Congz Farouk kakati wano tuli mu state bagita Ohio Columbus. Tuli mu kibuga wano Columbus wenyine nga tuwera okubera nga tukuweereza live and direct straight from Ohio State. So tuze ku zebaita Anorld Classics gebera Anorld Sports Festival ngetegekebwa omukulu gwe baita Anorld Schwarzenegger yategeka ebintu bino. So tuli wano Ohio okubeera nga tubatuusako ebintu byonna nga bibeera omizannyo gyonna egikwasaganya n'okusitula obuzito, bodybuilding, fiziki yenna abakabi bonna webali ba Tyson, ba Mike Tyson, ba Ndo Champ, ba Kalimaso, ba Rush, Chef Rush, bonna ba Lonnie Coleman, J Carter, bonna baganda bange tugenda munda tuberenga tulave kigenda maso nenga muganda wange Roy Mubiru yabadde nga akikiridde Uganda okubeera nga abeera mu sports festivals zino zikunganya ababedde bonna all over the world okubeera nga ozibeeramu okitegeera siza kulonderera bantu abatasobola kintu. So abantu bonna babeeramu balina okonfaminga nti ozze ekintu okikwatira ddala ng'okikubira ddala nga tewali mu kusaaga. So tugenda munda tulabe emizannyo egy'enjawulo. Mulimu ba Ninja Warrior, mulimu okukola bench, okukola squat, okukola farmers walk, bansiko obunyama bati bonna mujja tugende tubeerenga tulaba ekigenda mu maaso. Mwebale nnyo, mwebale ddala kyakabi. Roy Mubiru kiriho wano tuli kuki tuze ku Anorld Festival zebayitibwa Anorld Classic 2023 ngenda kuba nga nzanya powerlifting, freestyle, deadlift, squat ne bench ne coach wange Shem, ne coach Lukwago okuva Uganda walese bakochi babiri kuba guno Omudaali tugwetaaga ogwa Anorld era tuvimbye ndowooza otulaba emikono ogiraba. So wano tuli ludda empaka zino zirudda tuli Ohio Columbus bagiyita Ohio Columbus Center we tuli yesembayo okubeera ennene wano mu Ohio esitatu ya Anorld ogiraba. Yes. Weri kati kyakabi nnyo zireza abazannya emitwalo ng'ebiri mulimu ebintu bingi martial arts, boxing, strongman, powerlifting, buli kimu, weightlifting, zino empaka ze tuliko zinza n'okuba zisinga ku Olympics oba nga ziri next to the Olympics. Bw'otafuna mudaali gwa Anorld mu sports teri abagenda kutegeera kiringa tulinga abagenda mu Grammy era eno Grammy yennyini guno omuzannyo mu sports yonna gy'okola eno yo Grammy wa sports ate yandibadde wa music mu powerlifting baba bategeeza ki? Powerlifting is a game of iron. Tukola styles 3, tukola deadlift, bench ne squat. Ne bamala ne bagata kilos zokoze oba lbs zokoze zezikufuula winner mu weight category yo. Bwekityo bwekiri. Kati event eno yabeera ennaku mmeka? Ebeera ennaku 3. Etandika okuva twatandika nga 2, 3, 4 eggwa 5 ne kati final zaffe za powerlifting ziweddere. So tebakigabirawo bugabizaawo? Tebakigabirawo. So omudaali gwa Anorld alina gukolerera era bw'ogufuna oba number 1 in the world. Kino bannayuganda kibagamba ofuna omudaali gwa Anorld oba number 1 in the world. Mukulu ogamba otya? Jetu Muganda. Coach oli otya? Jetu sebo. Navudde Uganda kujja musajja ono muteekamu tekiniki zonna okusobola okuba nga wangula omudaali guno. Embeera ogisanze otya? Embeera ngisanze bulungi nnyo. Embeera zisanze ng'empaka zino sizirabangako. Nfunye omukisa n'okusinkanako Anorld Schwarzenegger n'okusanga abasajja be nalinga ndwiminga okusinkanako mu muzannyo guno ogwa powerlifting ne bodybuilding. Bakuyita coach ani? Bampita Lukwago Charles. Walinnya ennyonyi kujja ku? Nalinnya ennyonyi kujja mu mpaka zino okutwala musajja wange ono loyal mutwala mu lufula mutwala si lufula okubeera nga mutwala mwongera mu techniques zenina n'okugattako ku techniques zazze akuŋŋaanya mu mpaka zabadde ng'azannya okubeera nti ddala ddala empaka zino tuziwangula. All right, coach
Ogamo tata. Amanya. Manya Shem Sechete. Shem. Yes sir. Chechiriwo. Tewali muzibu. Embere lyetya. Mbera simbi muzanyi wange ali mu shape. Yeah. Ali bulungi era alikiriya yali ne kamere tuli pumped, the spirit is high. Okay. Era twaga kuba n'omudaali gwa Anorld Classic 2023 wano high Columbus. Okay. Abantu kiki baba basuubira abannayuganda bali ababeera nga bagoberera ebintu basuubire buwanguzi bwereere ate era n'obuwanguzi obutwagala omwami ono Roy aba inspiring abaana abato abajja basobole okutuukako wano. Okay. Yes. Kati Roy azannyidde Uganda azannyidde America kuba abeera America. Nja kuzannyira Uganda kuba Uganda singa basizannyidde manyi simiddeko ettaka ate abaana abato abali mu strength games ate banaalabika bata singa basigenze ku world stage nga zino ne mbayirawo omubiri manya tulina ba bodybuilder tulina ba powerlifters tulina ba weightlifters tulina ba strongmen aba martial arts kati no bayirawo omubiri singa bakutogera nenzannyira America kubanze kyensuubira olwaliro wendi am contented mu kyenina. Guno zino festival nebeera mu mizannyo kikaki? Ebeeramu emizannyo gyonna, mbeeramu boxing, mbeeramu weightlifting, powerlifting, strongman, buli muzannyo gwonna ojja kubiraba bingi nnyo. Kitegeeza buli eno yemizannyo ensi ziri 62 temukyerabira zezaze kati ensi 62 ozijjamu omudaali sijja muzannyo. Okay. Kitegeeza eno yemizaani ya kintu kyokola mu nsi mu mizannyo gyonna mwena abali abatufiisa amaloza tugenda zanya emizannyo gya mikolo gya mbaga kino kyekigenda okwawula abaana ku balenzi mubeera muzannyira soda simanyi bugwire paka za byalo omusajja ng'azze ajja omusajja mu Uganda ajja muleeta amubeererewo buli powerlifting yenna powerlifter babayita powerlifters bonna ab'ensi yonna babodybuilder bw'obanga toli ku stage eno tobaako kintu kyotunyumiza toddangayo nakutusongamu wadde olugalo ebyaddala beera weka mutulabe bulabi ono coach yaze special coach Lukwago nazo special omusajja yaŋŋambye olina okumbeererawo. Alright, tugende ndowooza. Alright, bannayuganda tugende kati tulabe kiki tuba tusuubira munnaye totumalamu amaanyi. Muzannyo omunsazeemu ka weight mu shape yeeyo. Ngenda omudaali nja kuguleeta. Wewulira ndi pumped, ndi high, the spirit is high. Kati temutya nnyo. Alright, tugende tulabe omwana waffe kintu bwagenda okikola ensonga zirimu abanene bonna bali abakolamu bonna gye bali so tugenda kuba tubalaga ebintu bino mulekerawo fiisa abantu tusuubire ndowooza omudaali kyembasaba omuntu awulira nti ffe tetusobola jangu kona platform bweziti alina bweziti olage kyolinawo mulekerenga kwogereyo gye mulira bummonde bubisi obuyoni buno obugupa tekamu amaanyi n'obudde bwaffe waliwo powerlifter yali akwerijjako sisobola muwa platform ekyakyerabire sijja namunyeganako sisobola I'm above of that This is what we call the world. This is world, man. Si bukacerecere wano tewali bakaceere tewali. Oh my God, ng'ekintu kinene bano bonna bazze kulaba ffe bano bonna bazze kulaba ki? Oh my God, bazze kulaba ffe. Oh my God, ale nandozi ogiraba ale nanga nnene abantu 10,000. What? Yeah. What? Oh my God. Bali ogiraba buli kochi wange agirina ya $600 3 days. 3 days? Yeah. Bidi si byaswame timwaswame ebiswami. Okay. Era president wa Uganda tugamba so president Yoweri Museveni twetaaga alena bweziti bweziti tuzeetaaga bannaye ekyo abana facilities abana tubalina abasobola tubakolere facilities tugenze tukaddiwa bani bagenda okubeera basakisesa baffe nga lwemibiri avuddewo ani agenda okukiikiriraga Uganda mu powerlifting flag affe nebange raised ku world stage okubeera Mike Henry okubeera bastrongman bonna bajje kata bonna kwe babeera. So Uganda ekitegeeza twetaaga ebintu bino twetaaga facility bweziti tuyugende gye tugenda okuzannya tugenda zanyira eno. Alright guys, onolaga baani wano toyingira nga togiraze togisobola. Alright. Oh my God. Whoa. Yeno facility.
eno kati tebayita waliwo abawetlifters ndozo balaba bantu bataddewo emidaala gyabwe gitunda supplements bakola buli kimu ya business shopping basigadde baze kulaba ffe katitya bintu byaddala webiti zino si mpaka za ku kyalo maidia sizabali bakawerimidde kembadde nga mutuyitira basewo tuteekamu obudde tetuzanya bali bali kukiwalikati ba warming up bagenda kutira just warming up yeah ba weightlifters oh my god kamuli ababedde muno wano osanga bawuzi uhuru those are big guns oh my god this is a festival this is a real festival tulina mugana wange Roy Mubiru laba oyo muyakolamu oh my god abayaye nga bakolamu wano wezigenda okugira wano wezivugira oh my god abasajja balaba bawuzi big guns man yo what's up man How we doing? Yeah, we're from Uganda. Welcome to Columbus. Love you, man. Oh, yo. kirabe kyegambye Nakika kino. era kuba twerigana abasajja baluzi ano bona bali wano kulwaffe Oh my God. This is a festival. This is a real festival. kino kikutegeeza nti zino empaka z'obozeemu sizamu kacerecere olina okuba ng'okakasa ensi kyosobola wano tojja kukyansinga oza okukima omudaali wano manya you are pumped, you have worked out. Oh my God. This is a real festival. Hey, oyo gayininga mulabanga kuleso njo. Bona we bali apo. Roy tugenda man. Tugenda otulage. Tugenda kati. Oba ofunyeemu obuzibu nga tuli ku stage. Bano bakulabirira balaba ofisa. Okay. Bahere. Ne polisi weri. Uganda yeetaaga ekintu kino. Balina okukitegeera. Katubalage abakola Uganda ebyafaayo mulabire ddala ebintu bino gye biva. This is real. All right. Basa abantu nga bameka? Tulina abantu emitwalo 2 today. Mitwalo 2? Bali wano. Nozogiraba ku stage eriko mizanyo genda maaso. Oh my God. We're here. Okay. To kill it. Okay. Kati gogenda beera ku stage ki? Yaba strongest men eriyo jajira bawe eriko rock. Genda okuzanyira. All over the world. Ere yaba bodybuilder. Bali ba bodybuilder. Konola Moses ali ludawa. Konola Moses yenywako omuliro kati simanyi kikyaliko yandibadde wano waali waba okusaba ne we bali. Ekiragaza n'ebyagolola Moses webiri. Webiri. Ekiragaza n'egolola Moses yandibadde wano. Yalibadde ajja wano n'azannya. Owaayi, golola Moses yandibadde wano. Yandibadde ali wano, yes. Naye tasodde kutuuka. Omuzannyo gwe weeguli? Omuzannyo gwe weeguli. All right. Guys, this is a real festival. This is a real festival, man. Yeah. Wamwita champion Roy Mubiru. Champion of the world. Tekata ndosomulaba namumitinga. Ndosomulaba kitiibwa China ne hona. That's Tekata. Tekata. Ndagala kuyisamu ngwangu olabe wengenda okuzanyira. Okay. Waliwo ba twin brothers abazanya wa the strongest men. Ekuuti yaabwe bamwita Luke Stallman ne Tom Stallman. Okay. Ekuuti yaabwe ekuuta kutamu zebakola. Okay. The vibe is high. Katubalage bannayuganda be bakola eno. Alyoke bakakase n'emidaali gye tubaleetera ebintu bya ddala tugijja eno. kitegeera bino si byagamba nti yayiseeko ka stage awo simanyi
ne bamuwa omudaali wayise ne bakubajjira omudaali ensi n'ensi ejjudde wano ensi n'ensi ejjudde ekintu kya ddala baganda bange katubalage Uganda munaffe nabo bali mu kuzanya Ninja Warrior okay katubalage Kolola Moses awo yandibadde wa awo kweli batezivugira waliwo ne resoli yo balina okujumbira ebintu bino kyetagisa kyo bibeeramu empaka zino zetugenda ozanya eza Anorld classic olina okwalifayinga nga balaba kilozi wasitula zikwalifayingisa okubeera wano oba toweza kilozi netaaga wano tojjaawo mu nsitula kilo 5 100 wano tojjaawo olina okumultiplyinga your body times 2 or 3 times okwalifayinga okujja wano Yabo jano bagamba mane mutereko kuba kilo 10 bagoba bugobi. Yagala kuba basajja. Boza abakyala. Ne bagamba batosa kujja kilo 10 nga tositwa kilo 10. Bano toba malira bu. Katubalaga abana Uganda be bakola eno. Jewe enjawulo. Kakase. Wano this is my zone, this is my territory. This is my backyard. Oba okulira onewulira osanga wano jangu mu America. This is my backyard. Tosakumbira mu stage bwa mbuzi nzanye nawe mu stage z'embuzi. Respect my sibling. No. Very nice stage today no kuwera. Yeyo. My country, the mountains. All right, guys. We know kubeera proud nnyo ne bana Uganda nga bano abakikola. Kyabo oluvaawo ffe tuddako. N'oyimirira nabyo bwoti mu mukono kati asitudde kilo 10 azitadde wano mu mukono oyo bola. Waliwo ne amulesoli bagenda kubeera ne strong man kwe stage. Wali? Awo muzanyi waffe wagenda okuzanyira. Ali ready? Tumutegese. Tumutegese amagye yafunye Ganda banga atidde. Nedda ssebo. Omusajja amaze ebbanga ekituyo nga kyetegekera. Era yantaddemu se naŋŋamba omanyi njagala jangu kochi lwagombererewo omutwe ku techniques omudali guno gwetaaga ne mugamba nentwala obuvunanyizibwa nenzija nakamalawo nennaku 3 nga ndi tuli mu musajja mutegeka ono yena namungi wazze kulaba mbwe oyo namungi w'omuntu yenna azze kulaba muzannyo gwa strongman powerlifting yonna bigenda kubeera ku stage eyo kulaba the cream of the sport kyekibaleeta wano kyekibasazzeolo obukaaga okujja okulaba bino balaba the cream tebagala katica wano wajjawo the best of the best. Big guns. Mu bannayuganda ani atukiikiridde omulala? Gweweka. Nze olwaleero naye nga nsuubira. Next time wajja kubaawo abaana abalala betusuubira okuva e Uganda. Tuli in touch ne coach Lukwago ne coach Shem. Bajja kuba batuleetera abaana. Era abaana kimanye baleme genda eri bakoci bamalira budde. Bagende mu bakoci abalina kye bakwongerako. Musajja coach Lukwago. Coach Shem. Good. Bana Uganda mbategeeza next year nsuubira nti Uganda ejja kuleeta abaana abalungi era ab'amaanyi abaana baqualifying tugenda tandika obategekera empaka tuvemu abo abantu abababuzaabuza kati n'omusajja nga coach Lukwago yalinnya ennyonyi najja afune techniques ajja zibayigirize abagulirawo amakubo amanyi omwana okuzanya mu Anorld oqualifyinga na kilos kyuka wano jangu wano Roy obadde ogamba tulina abasajja abazze ba coach okufuna techniques n'okumanya
omwana akwalifyinga atya okujja okuzanya Anorld nga Coach Lukwago, Coach Shem, bana mukema atwababuzabuza tugenda tandika obateekera empaka ezaddala tufune opportunity mbere basakisesa baffe naffe twetaaga abasika Roy bw'aba avuddewo waliwo omuzannyo omulala okudda nankiikirira nadda mu bigere byange. That's why we're doing this. For us we have won out. Now it's for you the youth. Kyekiremesa emizannyo gyaffe okubanga tetugenda mu maaso. Emizannyo gyaffe gavumenti ezuukuke temugiteekamu nnyo ssente nga terina youth nnene eri redundant. Abaana balina opportunities ne bajja ne baraisinga flaga ya Uganda ne bamanya nti Uganda gyeri ne tufuna opportunity y'aba tourist ne ba investors okujja okwongera ssente mu nsi yaffe. Ekyo kintu kikulu nnyo. Alright. So zitegekebwa Anorld Schwarzenegger kennyini bayinza olowooza Anorld oba Anorld mulala. Anorld Schwarzenegger musajja munene nnyo wano talumikako. Alright. Coach, obubaka bw'obusembayo omusajja wagenda mu lufuna essaawa zino. Njagala oba nsaba bannaffe bonna abaana abazannyi bonna abazannya omuzannyo gwa strongman oba omuzannyo gwa powerlifting njagala bane muteekemu amaanyi muleme kulowooza ati nno omuzannyo gukomaawo lema kulowooza ati nno onoogenda ku platform oyagala kufunayo nusi mutwalo gwe bakuwa njagala ekintu kino kirowooze ku stage ya waggulu obeere world champion obeere kwegamba ebintu by'amaanyi nnyo kuba wano signinga zi contract ne companies ez'amaanyi Loyi Katonda amuyambye nti abasajja bazze ne bamulabidde ebbanga ddene ng'ajja akompirira mu mpaka ez'enjawulo era kampani zigenda musayininga wano kampani nyingi zijja nga zimulamuza zaagala musayininga kwegamba n'abaana abalala bonna bakyali e Uganda abakyali abato abazannya omuzannyo guno mulabire ku Loyi mujjenga mu kintu mukikushinga muleme kulowooza nti ebintu bibeera byangu kulemerako okitegeera. Coach Shem, obubaka bw'obusembayo sebo. Obubaka bw'obusembayo abaana abato abaspiring okubeera nga Roy twagala babeere ne discipline bafune good training techniques okusobola okuzimba emibiri okusobola okusitula so bwebubaka bw'obusembayo bwegamba abaana abato kuba twetaaga abaddira mu bigere. Musajja we ali ready? Musajja nga ali ready. Ali ready? Very ready. All right. And we expect the best out of him. All right. And now, these amazing athletes competed in 4 events yesterday. They have 4 more events today. They are worn out, but they are not defeated. They are going to perform in 4 more incredible challenges of strength right here today.
Uganda, you feel it? Tag of war. All right. Loy. Yeah. Chechiriwo muganda wange. Chocho chenyine kisoma ku kifuba. Cheche kisoma ku kifuba okukowo buzita njagala kuddamu ngulu. Okay. Naye nga gw'omudaali tumaze ogufuna. Gwansi yonna ndooza mugulabe temwekwasa. Gwa gold? Gwa gold sebo. Yeah. Kibadde kibadde kika nnyo mwana. It's very tough. Wantojja n'ojjawo omudaali byakusaaga. Okay. Olina okugukolerera ebyaddala. Tubadde bakompitanti bangi. Sizibadde nkaaga mu bbiri. Uganda erabise ku map ya world again. Nebaza nnyo bakochi bange bombi Lukwago ne Shem. Nebaza famire yange. Yeah. Addala abaana bange bazadde bange. Namwena abambeereddewo bafans bange mwena abampagidde n'abansabidde okuva e Uganda wano mu America, South Africa, UAE, Canada, Bungereza mwena mbeebaza nnyo mukama. Owulira otya muli? Ndi waggulu w'ensi. I'm the top of the world. Okay. Guno tebagufuna muzanyo. Olina okuba nga watayireddemu ddala amaanyi mangi. Yeah. Kino kitegeeza ki eri obulamu bwa Roy Mubiru? Kitegeeza achievement nene nnyo kuba CV yange kati erinnyidde ddala. Kufuna omudaali gwa Anorld Classic 2023 si kyangu. Abasinga bava ne mu sports ne bafa nga tebasobodde gufuna. Buli muntu aguyayanira, abasinga bagifuna ne bakaaba ndooza mukiraba. That's what it means. I'm so happy. Okay. And I'm grateful. Omudaali guno wetuba mu zino empaka waffe eri ogugeregeranya mu category ki mu bino ebyaffe ebya music? Ebya music gubanga bulaba Grammy. Gulinga Grammy. Yeah. Okay. Yeah. So buli muntu yeetaaga okuba nagwo. Muntu yeetaaga okuba nagwo era nsabira nnyo Uganda Tereoba Youth Platform basobole okubeera basuccessa baffe okutuddira mu bigere. Okay. Nti tugenda tukoowa tugenda tukaddiwa twetaaga basuccessa omuzannyo obutafa. Baguleke guwa bantu abo abatagulinaamu buvunaanyizibwa na gulumirirwa abatagukoze kutuuka ku level yaffe tebalina gye bagenda batwala. Bawe abantu abali fit kati omusajja Coach Lukwago yavudde e Uganda, Coach Shem yavudde e Uganda, bazzi wano bafunye techniques, balabye ebyuma engeri gye mbisitula, balabye points ze nafuna okusobola okuqualifying okujja okuzannya ku Anorld. Bakiba bateeka mu baana era abaana tujja kuddamu tubategekera empaka nabasobola okuba nga baqualifying okusobola okuzannya okusinga ogenda eri abantu ababuzaabuza nga oli tamanyina kintu kyebayita deadlift, squat, bench, tamanyi rules zibeera zitya, tamanyi bakikola batya, talina ene contact okujja kubamalira obudde. Ekyo mukyegendeze nnyo bannayuganda. So kati kyekiddako kikyozaako genda kubanza olitayalinze oba nkyaliwo genda kuzanya strongman mu September, genda kubeera wano Pidibare, nsuubira nawo nja kukola bulungi nazo za world. Yeah. Okay. Yeah. Kyekiddako tonatuuka kulitaya baba spirit ekyali high. Guno omukono bw'okulaba nga guweddeko wadde nasalamu ku weight. Okay. Naye mbatolinze ne Okay. Coach, owulira otya muli? Ndi musanyufu nnyo nze wamu ne ttiimu yange olw'obuwanguzi bwetuuseeko. Omudaali guno munene nnyo mu muzannyo guno ogwa powerlifting. Anorld Classic mu 2023 munene nnyo era eno achievement nene. Tetugifunye tezze mu bwangu. Tebagifekinga egya Anorld. It's been hard work. It's been hard work. Okay. Determination. Tebagigula. Tegulwa olina ogikolerera. So tutaddemu amaanyi mangi. Bingi byakoze okutuuka wano era tusuubira bingi byagenda okutuukako okweyongerayo. Omusuubiramu ki nga gwe kochi we? Musuubiramu emidaali gino emirala mingi kubanga later this year tugenda era kuzannya, so tusuubira emidaali emirala emirungi. Yes. Tukyamuyinamu essuubi ddene lwakubeera tubagana n'abaana abato bajje on board okutwala omuzannyo mu maaso. Coach, owulira otya muganda wange? Siri disappointed n'akatono. Siri disappointed n'akatono kubanga ennyonyi teyansaze kubanga nazze nga ngamba omusajja ono guno njagala mukwateko ku tekiniki zange zonna zenfunye kubanga juzi twaliko e Bungereza awo ng'era tuli mu course ya powerlifting ow'aba disabled era tekiniki zonna nzimugaseeko ne mugatako ez'aba disabled ne mugatako ez'abaki zonna Katonda n'ayamba omusajja n'asobola okukola ki mu bbanga ettono ennyo lyemukutteko lino n'asobola okuba nti awangula omudaali guno. Guno gwenga gwe gwolimu omuzannyo gwandibadde mulungi kuba emabega tubadde nga tujja tugutegeka era nga guli promising
naye munaye gwajjamu abaagala okubeera nga basuubira nti tukufunamu ssente. Tulina ssente ze tufunamu bazira kisanga bolaba coach shemu olaba abakyala mulimu abakyala abeekolera ku ssente zaabwe abaami abeekolera ku ssente zaabwe ne tubasaba obuyambi olw'okuba mikwano gyaffe tubasobola okubeera nga babuildinga omuzannyo naye kati omuzannyo ndaba gugenda gufa okuba twalekera okuteeka empaka mu Uganda tezikyalimu era kisuubira tukyasobola okuproducinga abaana abasobola okujja okubeera abasakisesa baffe. Emizannyo gya Uganda gikulemberwa abantu abatali fit kola mizannyo abatayitangako mu bulumi nti Powerlifter alya biki akoza supplements meka aligestalinga atya points ze zimwetagisa dirwawangula training method that's a very big issue muzannyo nga guno e Uganda ngate abaana abato gye bali abalina amaanyi abasobola okuzannya naye bali brainwashed n'abantu abatakolanga ku muzannyo kuno kutuuka ku level yaffe. Bano kiki batusinga abasajja bano? Batusinga facility, discipline n'okuba nga tebeetuuma kye batali. Naye osanga omuntu e Uganda tasitulanga na ku mbuzi eweza kilo 2 agamaze nkulembera powerlifting ngagamba baloyi mbasinga naye watisi video avu kikyokoledde ensi omwana gw'okulembera omanyi dirwawangula points ze muqualifying okujja okuzannya emizannyo nga gino okitegeera olina techniques ya bench deadlift squat nebyo beetuma bwetuma olina okuba nga you are fit for that. That's why nti emizannyo gyaffe gifa. Oyina picture gy'olaba eri eddako singa oba otuvuddeko singa oba oli tayalinze yoyo oyina b'otulekedde? Nsuubira kati coach shemu nga bwe yavaayo nanneegattako coach Lukwago nga bw'atuuseeko ku world stage alina bingi byayize. Nsuubira Uganda erina abaana abato bangi abawala n'abalenzi abasobola okubeera basakisesa baffe. Tugenda kutandika okubategekera empaka ne programu eziri Rio okusobola okulaba nga baqualifying okutuuka ku level ze tuliko. Kye Uganda kye yeetaaga ate ne gavumenti eveeyo etuwe amaanyi. Well, we are ready. Olaba ffe tuli Bulaya tuli mu America. Now we still raising Ugandan flag. Kikulaga nti we in love with our country. Waffe tutagikolera teri agenda giraba. Ffe tetugikyawangako okitegeera. Naye ate yo yetukyawa. Ebakyaye etukyawa etya ekozesa abantu abatali fit okukulembera omuzannyo gwammwe. Kulembera emizannyo gyaffe. Olina aveeri n'ajingire pabula bye nagamba nze ndi Powerlifter biki n'ombuuza wali ozannyeko nga talina wadde akadaali tamanyi na bulumi bwa Powerlifter alya mmere ki akozesa nutrition ki ayongerako atya kiro aba amaanyi okusobola okuzannya okutuuka ku level z'aba Anorld tazimanyi negwe n'omwesiga n'okola accountability n'omuwa ssente tekiriyo. So government erina okwechekinga. Government za wano zikola zitya? Government ya wano techansinga. Americans will never chance. Bawo omuntu ali fit mwekyo ekintu ze tubadde tuzannya olabye ba coach. They are fit for that. Balina CV bakoleredde ebintu ebyo. Kiringa omupiira gwa Uganda nti tebasobola kuba towa buwi coach gwe ne boligula coach okuva Brazil emipiira gya kalicha tulina kuwa coach na Uganda kitegeera ne powerlifting watu wali wa omuntu ayise mu kintu ekyo alina CV akimanyi bwe kiri andi government egamba tera baweefunira powerlifting bafunamu etya powerlifter katwaliro nze nenya ku world stage Uganda ne bajja announcing etegerekeddwa tugenda funa ba investors tugenda funa ba tourist ngabola ba Rwanda abalambuzi Uganda bine ebintu bwe mufuna mu kwafete mutu wa sente ne bine ebintu mubifuna mu bwe mutu millions of people have been here have been watching me competing and I'm sure that tibategedde Uganda ye jeri did exist that's how the way it is wana bagala baso tuwayo packaging Uganda ngensi baba tebagadde we are good. All right. Mukodyo kibokoseza okubeera ngo osikayo omudaali bino. Bubadde bungi kuba mbadde ntegekebwa coach Lukwago ne bakochi bange abawano bakochi Johnny mbadde training and so disciplined badde nasala weight ne mbadde manyi byendya went to wake up to go to the gym ne bakasawa nzuka meka sinywa mwenge sinywa sigala kati mbadde netekera Anorld guno mudaali mbadde ngwetaaga obadde ogwetaaga nnyo nga bw'okiwulira. Obubaka bw'omusembayo tumira nnyo bannayuganda bonna ne mbeebaza ne Mukama Katonda nyambye okutuuka ku buwanguzi buno nebaza bakochi bange famire yange abaana bange bazeeyi bange abawagizi bange bali mu UAE Uganda Canada wano mu America South Africa mbaagala nnyo musigale nga mumpagira. Mwebale nnyo mwebalire.